naddala emyoyo emitono ebakoowa bebavaako ku mugendo olw'okuba baba tebaategeera bulungi ekyo kye baayingira. Kale mu abafunye ebirungi abalemeddeko abanywezezza embeera yonna tubeebaza okuguma n'okunywera, ate mmwe abayita mu kiseera eky'okugezesa oba okugezesebwa tukimanyi nti era obulamu kitundu kugezesa. Ebintu byonna bya risk n'okugenda okwebaka ebeera risk kubanga tumanyi oba enkya onoozuukuka. Kale bwe kibanga n'okwebaka obwebasi risk n'ensimbi osobola riskinga, osobola okugezesa. Ekyo ekirungi ekiriwo mu mulembe gwaffe nti togezesa bugezesa wabula okola kye bayita calculated risk. Olw'okuba nti waliwo abatambudde ekkubo ly'oyagala okutambula, olina omukisa okuyigira kubo ate gwe n'obanga osobola okwewala ensobi ez'enjawulo. Tewaliwo kintu ky'ogenda kukola kipya mu nsi, byonna byakolwa dda. Buli ky'olowoozaako okukola kyakolwa dda. Ekyenjawulo gwe asuubira okukikola oba ayagala okukikola gwe mupya, ekitegeeza osobola okuleetamu enkola empya naye ng'ekyo ky'oyagala okukola baakikola dda. Kale omulembe gwaffe gulina omukisa okuyigira ku basoose oba ku baatusooka ffe ne tutaddamu nsobi ze ezimu. Era sikkiririza mu muntu agamba nti history repeats itself, nti ebyafaayo byeddamu. Ebyafaayo tebyeddamu, abantu baddamu ebyafaayo. Ffe tuddamu ebyafaayo olw'okugaana mu bugenderevu oba olw'obutafaayo kuyiga mu ebyo abaasooka bye baba bayiseeko. Kale kkubo mu maaso lisobola okuba nga lifunda, lisobola okuba nga lyeyongeramu ekizikiza, naye nga bwe tuzze tugamba bulijjo, togoberera kitangaala kiri bweru wa bulamu bwo, goberera ekitangaala ekiri mu ggwe. Newankubadde ng'otambulira mu kizikiza, olisigala omulisiddwa omwoyo gwo n'ekyo ekitangaala ekiri mu ggwe. Ekigambo kitangaala light, bwe bagamba leka ekitangaala kyo kyake, let your light shine, baba tebategeeza light oba ekitangaala. Ekigambo light bw'oddayo mu Luyudaaya kitegeeza okumanya oba okutegeera. Jjayo okutegeera kwo ensi ekulabe osobole okumulisiza abalala ekkubo, basobole okuba nga tebeekoona nga batambula. Kale ebiseera bijja kugumamu era bijja kweyongera okugumamu, naye ate tulina okusigala nga tutambula kubanga teriiyo kkubo ddala. Emabega yonna tuyiseeyo, teri kiriyo. Tujjeyo bujja masomo galiyo, tutunuulire ekkubo ery'omu maaso. Tewali kudda mabega, tulina kusigala nga tugenda mu maaso mu ebyo bye tukola, mu ebyo bye tumaliridde okukola era bye tuwa amaanyi gaffe. Nga ntandika njagala okubategeeza nti abaana mubakulize mu kkubo ebagwanidde okubeeramu, so newankubadde nga bakuze tebalirivaamu. Omwana mukube talifa, olyokoonye emmeeme ye okuzikirira. Abaana mubayigirize ennimi zaabwe, abaana mubategeeze kye bali, ekyabafuula ekyo kye bali, ekyabaleetera okuzaalibwa wano ne batazaalibwa Bulaaya, mu Amerika oba mu bitundu byonna ebirala. Bwe balitegeera omusingi gwabwe, buli kipya kye balisisinkana mu bulamu bagenda kukikozesa okukiggyamu amagezi agabatwala mu maaso, so si ebizibu ebigenda okubasaanyaawo. Tuli kye tuli, nammwe musobola okuwulira bino ne mubitegeera, si lwakuba mwasoma nnyo, nedda. Si lwakuba muli banjawulo, nedda. Wabula olw'enkula gye mwakulamu, bye muzze mulaba
okutoba kwe muyiseemu, okubonaabona kwe mulabye, n'okusoomooza kwe musisinkanye, wabula ne mutawanika mikono, ne musigala nga mutambula nga mugenda mu maaso, kye kibafudde ekyo kye muli. Kale n'abaana bwe banaategeera ennono zino ezibaleetedde okufaanana nga bwe mufaanana, okukola ebyo bye mukola, ne musobola okubeerawo okutuusa kaakano, ensi ejja kubanguyira. Okuteekerateekera abaana kirungi, naye okubateekerateekera kisinga. Byolekera abaana bikulu, naye byoleka mu baana bisukkulu, kubanga bakozesa ebyo ebitono by'obaleseemu ne bagaziya ebitono by'obalekedde. Bwe babeera n'ebitono mu byo, bajjawo by'obalekedde basobole okujjuza munda, so nga tewalijjula, kubanga wo tewajjula bintu. Mbaniriza mu puroguramu Manya Kyoli, manya omulimu gwo. Nange Simon Senkayi. Nnaku z'omwezi leero John mmeka? Nnaku z'omwezi 8, omwezi gwa Muzigo, omwaka gwa Mukama waffe 2021. Obulamu bulinga akasaale. Omuntu akwata akasaale n'akateeka mu luguwa, kyava akasika. Mu kukaleega obulungi n'akata ng'aluubirira ekyo ky'ayagala. Naye bwe baba bakasika nga bakaleega, basooka kukazza mabega. Bwe baba bakazza emabega, wabeerawo okulwana kw'amaanyi, wabeerawo amaanyi mangi agakozesebwa. Naye wakati mu bulinga obulumi, obulumi obwo bwe busindika, bwe buleeta amaanyi agasindika akasaale ako okutuuka gye kalina okutuuka. Era oli kyava agamba nti every setback is a setup for a new come, for a rebirth. Buli kudda mabega kubeera kuba kuteeketeeke oba enteekateeka ekuyamba ate okuddamu okuzaalibwa obujja. Naye ate mu kuzaalibwa obujja ng'ogudde ebigwo mu bulamu, okusobola okuzaalibwa obujja odde bujja era osobole okugenda mu maaso, oteekwa okuba ng'olina enteekateeka. Era buli awuliza puroguramu eno mweteeketeeke, kubanga ekitabo naawe osobola. Kirabika kimaliriziddwa, tujja kuba tubategeeza enteekateeka. Ataasoma maanyi g'abuntu tajja kunyumirwa nnyo, ate tajja kuyiga nnyo, kubanga kino musingi gwakiri. Bw'oba otegedde amaanyi g'obuntu, ogenda kutegeera nti naawe osobola. Mulimu olugero lwa mmange, engeri gye yatandikamu ne bye yayitamu, n'asobola okweteekateeka n'atandika, n'ampa omusingi n'abalala, ate nze kwe nsinzidde oba kwe nnyimirira nange okugezaako okubaako kye nziza eri abantu. Teri muntu ayita mu biseera bizibu anaasoma bitabo bino n'asigala kyekimu. Taliiyo. Ekyo nkiweerako nange obujulizi, nkyebaliza Katonda. Tewali muntu atutte biseera n'aseeseetula bigere bye ne yeewaayo n'asoma ekitabo kino Amaanyi g'Obuntu, era n'asoma na kino mu butuufu n'asigala nga kyekimu. Ebintu bisobola okulwawo okutuukawo, naye buli lw'ofuna okutegeera okw'enjawulo n'ebintu ebisingawo, obulamu bwo bukyuka nga naawe gwe kennyini totegedde. Naye tuddeyo ku mulamwa. Bw'oba oleega akasaale, akasaale si kye kikulu, naye ensonga ekaleegesa kye kisinga obukulu. Era mu kitabo kino tugenda kuteeka nnyo amaanyi, tutadde nnyo amaanyi. Omuntu ateekateeka atya, akola atya enteekateeka emusobozesa okuvaamu ebyo by'ayagala, kubanga
enteekateeka byonna bye tulaba ku nsi biva mu nteekateeka ekolebwa abantu ab'enjawulo mu bintu byonna eby'enjawulo. Ne bino bye tulaba kaakano mu bwakabaka wano biva ku nteekateeka ekolebwa. Ono John tawulirango ku nteekateeka namutaayiika, omuli ensonga ssemasonga 5 b'ennyingo 5 emirimu kwe gitambulira n'ebiruubirirwa eby'enjawulo ebiragibwa. Byonna biva mu kuteekateeka. Tewali lugendo lw'osobola kutuukamu lw'osobola kutambula n'omalako okuggyako nga waluteekateeka. Bw'obanga tewateekateeka weekoona nnyo mu kkubo era ebintu byonna by'osisinkana bikukuba bukubi. Nti abantu bazuukuka ku makya nga tamanyi kyanoonye mu lwaleero, tamanyi kyanoonye mu muzigo oba mmeeyi, tamanyi kye yanoona mu 2021, wabula yalowooza oba yasuubira nti ebintu bigenda kumutomera butomezi. Tosobola kubanga owuliriza program manya kyoli manya omulimu gwe ng'owuliriza CBS n'oŋŋamba nti obulamu bukyakutomera butomezi. Enteekateeka mpitirivu ezikolebwa okukuyambako okweteekateeka n'okukola enteekateekayo osobole okuleega akasaale ng'omanyi ky'oyagala okukuba. Bino bye bivuddeko n'ebizibu abaana okutikkirwa emirimu ne gibula emyaka 10, kubanga bwe baali baleega akasaale teyamanya kagenda kukuba ki. Kubanga bwe mba njagala okuwalampa omuti omuwanvu so nga sisobola kugulinnya na mikono gyange nkozesa eddaala. Eddaala newankubadde linnyamba okulinnya naye si kyekiruubirirwa, si yenkomerero. Mbeera nninnya omuti ogwo okubaako kyenzijjayo. Kyenzijjayo y'ensonga lwaki mba nninnya. Era ye digiri gw'ogenda mu ssomero okusoma, olupapula lwe bakuwa liba ddaala, olirinyireko obeeko ky'onoga. Kyokka ate enteekateeka mwe tuli tebuulira baana nti lino ddaala. Enteekateeka mwe tuli ebagamba eno y'enkomerero. Omwana kyava afuna digiri n'alowooza biweddeyo, agenda okuyingira mu nsi n'atambula emyaka 6, 10, omulimu ne gubula. Lwaki? Kubanga baamugamba nti bw'olifuna olupapula luno ensi ewedde. Tebaamutegeeza nti olupapula luno newankubadde olutwala terumala lino ddaala, wabula bwe wali otandika okulibajja first year, wali oyingira first year, wali otandika okulibajja, wali oyagala kunoga ki? Ekyo kye wali oyagala okunoga ku nkomera y'emyaka 3 oba enooba 6, bw'ofuluma olina okuliteeka mu nsi otandika okulinnya limu ku limu ng'oluubirira kiri kye wayagala. Bw'oba okedde ku makya n'otuula mu takisi eyo, nteekateeka ki gy'olina? Ogenda kugivugira emyaka emeka? Boodabooda ogenda kugituulirako emyaka emeka ng'empewo ekukuba mu kifuba? Kubanga empewo abavuga pikipiki tebakimanyi. Bw'oba otambula, ono John avuga pikipiki, bw'oteesabika empewo ekukuba n'ekuyingira amawuggwe. Bw'oba okyali muvubuka amaanyi gabaamu, naye bw'otandika okukula otandika okunafuwa, kubanga obunafu obwo bwa bufuna kuva dda. Era osanga omusajja ng'avuga pikipiki ng'ekifuba kikalu. Mu dda wayita emyaka mitono 10 ng'amawuggwe gatotobanyi. Bw'oba okedde mu katale olowooza olituula mu katale ako bbanga ki? Olowooza kalibeera bwe katyo emyaka egiddako 10? Yoba ggwe olowooza nti ensi egenda kufaanana bw'ekyo emyaka egiddako 10? Nedda olimba. Kisobola. Kitegeeza olina okukola enteekateeka ng'oluubirira. Bw'oba owulira oyagala bulungi mu maaso eyo, enteekateeka gy'okola ebeere ya bulungi. Bw'oba oyagala bubi, sigala mu nteekateekayo ey'obubi, kubanga omuntu kyasiga kyakungula. Ekyennaku bw'oba okungula, mu Galatians bagamba okungula emirundi 7 mu ekyo kye wasiga.
bwe tuba tukola ebintu byonna bye tukola nga tuleega obusaale bw'obulamu bwaffe okubuleega si kye kikulu wabula tutegeere nga lwaki tubuleega era tulagawa tuyimiriddewa tulagawa mu byokola olagawa ekyo kyokola ogenda kukituusaawa programs zino bwe mba nzikola nzeena kuzituusaawa golooza emyaka gyonna tulibeera tukeera wano CBS erituwa omukisa tekisoboka wajja kujjayo abantu abalala abakola ebintu mu ngeri ey'enjawulo etali yaffe ekitegeeza tuteekwa okubeera n'enteekateeka esingako kubanga bwe tutaba na nteekateeka singa yinza okulemera wano nedda nina okukola enteekateeka bwe baleeta John ng'asobola okukola ekintu kino mu ngeri ey'enkizo muggulira buli lw'otoba na nteekateeka weesibira mu nnyumba bwe muzaalibwa mu luggya omu n'alwana n'ateekawo eddaala n'alinnya tolikanyuga leka n'abalala balinnye kati mu mpya zaffe ez'abaddugavu oli bw'alinnya eddaala alisika n'agenda nalyo kati abasigadde babeera wansi eno nga bayayaana kati balina kuddamu kuyiiya kubajja ddala ddala kukola ddala ddala naye sebo gwe oba nze kati gwe John bw'oba okkirira onokkirira oti anti ddala wali etikka tuteekwa okukola enteekateeka zino n'abalala ze basisinkana ne bongezaayo bwongeza mu maaso ekisinga okumalamu amaanyi ye muntu okujja n'addamu enteekateeka mpya jjajjange bw'aba yakola kitange n'ayongerako n'alibadde ennyongereza okwo kitegeeza olujja lutambula ne lugenda mu maaso omusingi gikolebwa ne gikuumibwa mu bulungi abasigadde ne bagisanga ne bongerayo bwongezi newankubadde nabo bateekwa okuyiga n'okubaako omusalaba gwabwe gwe beetikka buli mulembe gubeera n'omusalaba gwagwo omusalaba gw'abajjajjange si gwe gwali ogwa kitange ate ogwange si gwe gwa kitange ate ogw'abaana abo Katonda baatuwa nabo bajja kuba n'omusalaba ogwabwe ate obuzito bwagwo oba oli awo mu mulembe gwabwe balirowooza nti buzitowa nnyo waba amaanyi nnyo okusinga ogwaffe naye ate ffe ababeerawo kaakano tubayamba okukola enteekateeka ezibasobozesa oba oli awo okugonderwamu mu ntambula yaabwe naye nga tebagonderwamu bugonderwa wabula tuba twabawandiikira amasomo gano kyekituwandiisa ebitabo abazungu bwe bajja wano obujoozi obw'ekika ekyawaggulu abaana babasomesa mu primary ani yazuula ensibuko y'omuggakiira John Speak lwaki kubanga be yasanga baali tebannawandiika bitabo naye ddala amazima ensibuko y'omuggakiira the source of River Nile abantu baali baagiraba dda era nga baagimanya dda naye oli bw'akusookayo ow'enteekateeka akufuula omubuyabuya kubanga gwe tolina nteekateeka kati n'omwana waffe abaana baffe ne batuuzibwa mu primary n'abasomesa abaffe ne babasomesa ti omuntu eyazuula ensibuko y'omuggakiira ye Speak Yowaana bwe tubibagamba nga mulowooza ebintu byakusaaga akusinga akukubya gw'okutte ekikuleetera okukubya gw'okutte kubanga gwagukutte tomanyi buzito bwagwo maanyi gaabwo na mugaso gwagwo ate tolina nteekateeka yaagwo alina enteekateeka kyava ajja n'akusanga mu bulamu bwo n'akwata ggwe yiyo n'agifuula eyiye n'otambulira mu yiye buli lw'oba nga tolina nteekateeka mu bulamu ogenda kutambulira mu y'abalala naye ate ey'abalala teri kuyamba kubeera ky'oyagala kubanga buli kiseera eriba ekukutte kusigala awo we baakwagala osigale era bwe tugenda okutambulira ffe ab'embiri emiddugavu
kubanga omuzungu ye yatukolera enteekateeka ate enteekateeka gye yatukolera tulina kumugoberera naye ate n'ekisingira ddala newankubadde tukimanyi tulina kumugoberera naye era tetwagala kwezuulira yaffe kubanga ne bwabeerawo okumanya n'okutegeera waakiri omuntu akulekawo n'agenda ku kyangu kyova olaba mu puroguramu manya ky'olimanya omulimu gwo tukubiriza abantu era ne tukiteekako amaanyi munoonye okumanya n'okutegeera ekintu kyokka ekikuwa eddembe mu nsi n'emirembe kwe kufuna okumanya n'okutegeera tosobola kulwanira mu bintu kubanga oba omanyi entandikwa yabyo n'enkomero yabyo kyova olaba nti buli kiseera twegomba kutambula kugenda eri ate nabo baagala kujja eno kubanga ate bo bakitegeera nti eno ewali omukisa so ffe tulowooza eri ewaabwe ewali omukisa nagyo gyegiri emikisa egy'enjawulo tusobola okugenda ntubajjako amagezi gaabwe ne tusoma ebintu byabwe ne tubitegeera ne tukomawo wano ne tugezaako okubitegeerera mu nsi eyaffe tusobole okubikozesa kubanga bw'obijja eri n'obireeta buleesi wano nga tobitegeeredde mu nsi eyaffe bifa bw'otositula muntu kumutuusa ku mutendera gw'oyagala atambulireko nekyomukoledde kifa akitta lwaki bw'okola oluguudo olulungi olwakabakanjagala abantu abeetoolodde awo mu Royal Mile bateekwa okutegeera n'okusomesebwa omugaso gw'oluguudo olulungi bwe batakitegeera ogenda kusanga abantu nga baleka we bateekwa okutambulira ne bayita mu buddo biringa ebintu ebitono n'ebibeera bwe bityo nga byangu byebitta ebintu omuntu agenda kutuula mu takisi ng'eva mu paaka ali ekisigo ky'omuyembe akiyise mu ddirisa akisuuleyo ebweru kubanga tamanyi nti tewali muntu yateekebwawo kukimuggyirawo obuvunaanyizibwa bubwe kakati bw'oba ekyo kikola olina okumuyamba asituke mu ndaba y'ebintu bw'asituka mu ndaba y'ebintu obulamu bwanguwa njagala kumaliriza keekadde kaffe olina nteekateeka ki mu bulamu bwo kaakano okedde ku makya ng'akasaale weereeze gwe kennyini weetadde mu luguwa ne weereega naye engeri gye weereezeemu oyagala kulagawa oyagala kutomera ki oyagala kufuna ki oyagala ki oluubirira ki mu bbanga ki mu mwezi ogwokutaano ogwa muzigo oyagala ki mugwa Ssebaaseko oyagala ki mugwa Kasambula oyagala ki mugwa Muwakanya oyagala ki mugwa Mutunda mukulukusa bitungotungo Museenene Ntenvu omwaka guno ogwagalamu ki bw'oba tomanyi ogenda kugoberera enteekateeka y'abalala njagala okubeebaza okukerera ku puroguramu eno tulowooza nti ku ntandikwa kyali kigambo ekyasisinkana ye ne kifuuka ye ebintu byonna byatondebwa mu bigambo mu masomero abaana baffe bagambibwa ebigambo bawandiika ebigambo babuuzibwa ebigambo mu bakulembeze baffe batugamba ebigambo tugoberera ebigambo tuwuliriza ebigambo ekitegeeza ebigambo bya buyinza bisobola okutonda ensi empya ensi ennungi nsaba mugoberera ebigambo eby'ensonga ebigambo eby'amakulu ebizimba obulamu bwammwe mulekeraawo okugoberera ebigambo ebitazimba bwe bukya ku makya funa amaloboozi gano gateekemu w'otudde bw'olaba ensi ekusumbuwa waakiri wuliriza bino osobole okuwandiika ebiwandiiko ebirungi mu bwongo bwo obwongo bwo busobole okukuwa ebirowoozo ebirungi omuva ebintu ebirungi mpagaliza egganda lya sabbiiti eno eddungi tusinkane sabbiiti ejja Mukama Katonda nga emubeezi